Buganda wano, Buganda bweba erina ebizibu ebigiruma nga temuvaayo, ettima lyammwe eribajjudde. Mulaba Katonda omuntu gwayambirira n'ekisa ky'abantu, mumuteekako embeera. Mbwe olulimi Oluganda, mirundi emeka wano ensonga za Buganda nga muvaayo musirika, nga ne Ssaabasajja mutuuka okumulengeza ne mukola mu bukatuuni mmwe? Buganda tulwanirira olulimi Oluganda, ebiruma Buganda nga temuvaayo, musirika. Muvaayo kati mugenza okulaba nga ffe kiiso kya mbuzi. Bwe muba mugamba abayimbi abayimba ennyimba mweze mulowooza ngaeziwe mulazi sirimu nayimba nkudi, mugende mukwate abawala abayimbi mwe, gwe fiina gwe, mugende mukwate abantu abambala obubi. Bwe mba mugamba mujjonkera bantu, mukole ng'ensi endala zikata, buli muntu atambula ayambadde shariya. Oyo Gravity Omutujju, mwabakola ku BBS, ezo ennyimba ze saagala kuziwulira ku BBS ne mwaba radio CBS, saagala kuziwulira. Gwanaaluzannya gwe nja okunenya, kubanga saagala bali abewaffe gye nava ebuddu bambuuze nti biki ebigenda mu maaso. Ye Ssaabasajja Kabaka bwankubira esimu mugamba nti lwaki gwe obuseegu bwo n'obugwagwa bwo? Ate kyengenza okulaba, abantu abakulu mwe musinga obugwagwa. Mmwe mwefuula abantu abalungi, mwe bagwagwa, mbu mwonoona abaana. Gwe nnyoko bwe yali akuyigiriza okwegatta yamala kukubira drive? Gwe bamala kukubira drive nti ojja mwempale n'obuleega n'ogenda ne weeganzika ku buliri bw'omusajja? Gwe ŋŋamba gwe anzijonkera, nvaako, nvaako gwe, nze nvaako, ŋŋende njiiyo obulamu, nvaako netetenkanye, nvaako, nja kayana mpaka, ah, nze nkayana, nja kayana nammwe paka, nja kayana, ate nja kayana, nja bakayanya, tugende nga tukayana. Okukayana gyeddembe lyennyina lyokka. Nja kayana nammwe. Mmwe ogamba otya abantu mbu tebaddamu kuntegeka? Ggwe mbu abantu tebaddamu kumpa sho nayewo. Gwe fiina, lwaki mutuleetera ebizibu? Wagyontwala kubo kiryonkwasa. Nali nkuweteddemu, nali nkuweteddemu, nali nkukiiseemu. Wagyontwala, nsula ku Salaama Road, simanyi gy'osula. Oyawula migabo gyo mu UNCC ne mulya ne balagadi n'abo ab'amasuuti ne balooya bammwe. Otegeera nga banako ntwalako kimu kya 10, gwonzijonkera nkitwalako, era ddemaamu nnyooge mirembe. Mbimanyi tebiriimu. Mbu wayise baprofesa e Makerere ne batakula obwongo, mbu wabalese baprofesa b'e Makerere, mbu walese poliisi. Nze singa gwabadde gunsinga nga nkimanyi, singa siri wano ku live nayimba nkudi. Genda oleete kyekitegeeza. Ggwe onzijonkera nayimba nkudi nenyimba, era nze singa sinayimbako oluyimba lugamba nti gavumenti sensitizinga abantu bagende bookya ebipiira ku kkubo. Olowooza mu Uganda yonna ezo enyimba gwoziraba? Olowooza abakulu tebaliiyo? Kubanga waliwo free economy, kyebayita eddembe, ye muntu okukola kyayagala kasita kiba nga tekirinyirira balala. Obweddamu epalawuda olulimi Oluganda, olulimi Oluganda. Buganda wano, Buganda bweba erina ebizibu ebigiruma nga temuvaayo, ettima lyammwe eribajjudde. Mulaba Katonda omuntu gwayambirira n'ekisa ky'abantu, mumuteekako embeera. Mbwe olulimi Oluganda, mirundi emeka wano ensonga za Buganda nga muvaayo musirika, nga ne Ssaabasajja mutuuka okumulengeza ne mukola mu bukatuuni mmwe? Buganda tulwanirira olulimi Oluganda, ebiruma Buganda nga temuvaayo, musirika. Muvaayo kati mugenza okulaba nga ffe kiiso kya mbuzi. Bwe muba mugamba abayimbi abayimba ennyimba mweze mulowooza ngaeziwe mulazi sirimu nayimba nkudi, mugende mukwate abawala abayimbi mwe, gwe fiina gwe, mugende mukwate abantu abambala obubi. Bwe mba mugamba mujjonkera bantu, mukole ng'ensi endala zikata, buli muntu atambula ayambadde shariya.